Kristo yeebazibwe nnyo baganda bange. Neebaza Mukama ate olwakadde kano ke tulimu ak'essaawa 9. Weewaawo Mukama atukoze bulungi nnyo okuba nga tuli balamu, nga tusobola okwogera erinnya lye, nga tusobola okumusinza awamu n'okumutendereza. Mazima si lw'amaanyi gaffe nedda, kubanga tuli baana b'abantu aboonoona buli kadde. Ensigo eri mu ffe y'ensigo ey'ekibi. Weewaawo buli ssaawa buli kadde tulina okubeera nga twetukuza mu maaso ga Katonda, kubanga n'okufumiitiriza kwaffe n'okulowooza kwaffe kwonna kujjudde bubi, n'ebikolwa byaffe byonna tebisaanidde mu maaso ga Katonda. Kale nno baganda bange, mu kigambo kino eky'essaawa 9 nsaba Mukama atubikkulire ebigambo bye ebyebuziba bisobole okukola mu bulamu bwaffe. Weewaawo ekigambo eky'olunaku olwaleero kivudde mu Baruumi essuula ey'omunaana, olunyiriri olwa 35 na 39. Mujjukire baganda bange, ebyawandiikibwa byonna twabisoma tubiddiŋŋana buli lunaku, neera tulinga abali mu revision. Kale nno muganda wange, togamba nti ekyo ekyawandiikibwa nkimanyi, tekinneetaagisa kuwulira audio. Wulira ekigambo kya Katonda, wulira ekivudde eri Katonda. Weewaawo obubaka bwonna nga bwenzija mbagamba bulijjo nti wayinza okubaawo eyakavaawo abuulidde obubaka bwe bumu nga nze bwe ŋŋenda okubuulira, naye ate okulungamya kw'Omwoyo Omutukuvu weewaawo nga bw'aluŋŋamizza oli, nange asobola okunnuŋŋamya ate mu ngeri endala ekigambo, era ne kibaako enkyusa gye kikukyusaako. Kale nno tulina obudde butono baganda bange, kaŋŋende direct mu kigambo. Katusooke tusome ekyawandiikibwa ekiva mu Isaya chapter 41 verse 10. Kigamba kitya? Kigamba nti totya kubanga nze ndi wamu naawe, tokeŋŋentererwa kubanga nze Katonda wo, nakuwanga amaanyi, weewaawo naakuyambanga, weewaawo naakuwaniriranga n'omukono ogwa ddyo gw'obutuukirivu bwange. Muganda wange, osobola okuba nga essaawa eno tuli ku pulatifomu eno oba mu kyaki eno abantu abawerera ddala 10, naye abatera okujja tuyinza okuba nga abantu 20 olunaku olwaleero, ate enkya ne kubaako ngeera 25. Tomanya muganda waffe mwannyinaze kikyayitamu, naye kanneme okusonga ku muntu yenna, kansonge ku ggwe awulira audio eno, nange neesongeko. Si nsonga kunyigirizibwa ki kw'oyitamu, si nsonga ki ky'oyitamu, muliro gwenkana ki, amazzi genkana ki g'oyitamu g'osomoka ekiseera kino. Mukama Katonda waffe atugambye mu kigambo kye nti totya kubanga nze ndi wamu naawe, kubanga nze Katonda wo, naakuwanga amaanyi. Si nsonga muyaga ki oguli mu kuwugula, Katonda waffe anaatuwanga amaanyi okusomoka omuyaga gwonna. Si nsonga oli mu ssanyu lyenkana ki, Sitaani tanyumirwa kulaba muntu yenna mu ssanyu. Ekyo kiba tekimukolera. Mujjukire ekitabo kya Yobu.
yobu yali mu ssanyu n'abaana be ne famire ye kaŋŋambe n'abantu abaali bamuli ku lusegere wamu ne katonda we naye sitaani tekyamuwa ssanyu neera bwe yagenda mu maaso ga katonda n'amugamba lwakuba omutaddeko obukuumi bwo kyova olaba ng'akutya ng'akwagala ng'era akusinza omanyi sitaani ploti gy'ayina against you omanyi enkwe zasalasala gy'oli oyinza okuba tonnayita mu muyaga gwonna ng'ate essaawa eno njogera ku muyaga ng'oli mu ssanyu nga tolina kizibu kyonna naye gula eddinisa lyo oba togudde eddinisa lyo enkya ku makya keera ku makya yita ku street emu ku street ekulinaanye ojja kumanya nti sitaani ayina ettima tayagaliza muntu kalungi konna weewaawo sitaani yajja okubba okutta okusikiriza naye yesu kristo yajja n'amazima era nga lyekkubo bwe bulamu eriffe kale nno muganda wange mukama katonda waffe atugambye nti anaatuwaniriranga era anaatuyambanga weewaawo anaatuwanga amaanyi ag'okusomoka ebizibu bye tuyitamu kubanga eno ensi ejjudde obusozi ejjudde obuserengeto ensi si ya museetwe ne katonda yagiyitamu agimanyi yesu kristo bwe yali atuusizza ekiseera ekiddayo yagamba nti ensi ejjudde ennaku naye mpangudde nammwe mujja kuwangula nange nja kuwangula naawe mwannyinaze muganda wange ojja kuwangula mu linnya erya yesu kristo mukama waffe nti mukama katonda waffe anaatuwanirira n'omukono ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwe tubadde tukyali mu isaya 41:10 kale muganda wange ng'oyita mu mbeera yonna gy'oyitamu yakunyigiriza etya yakusoomoozebwa etya tosuulanga katondawo tomulekanga mabega weewaawo waliwo olunaku lumu lwe nali ntuddeko mu nnyumba yange nga sinnajja eno ku kyeyo neera nga nzuukuse ku ssaawa ey'omwenda ntandise okusaba kubanga bw'obeera mu famire osooka n'obuuza abantu ekiro nga musaba nti ani anaazuukuka essaawa ey'omwenda bw'otafuna response tokiddamu ekyo naye nange that time saafuna response naye ng'ate nze mmanyi okunyiga oba omuyaga gwe nalimu kale nno bwe ntyo bwe nazuukuka mu ttumbi ssaawa ey'omwenda natunuulira buli omu ng'ali mu tulo nga tayina nakutegeera kwonna muyaga gwempitamu buli lwe tuyita muyaga guba gukwata ku ggwe okusinga nze ne bw'onompa prayer request yo nyinza obutawulira bulumi bw'oyitamu weewaawo natunuulira my kids ne ŋŋamba Kenny you are present Maurice you are present Mim you are present Liz you are present God saawulira kanyago ne ŋŋamba Almighty Father don't leave me at this time because I'm at the age mukama namukoowoola n'omutima gwange gwonna ogumenyese n'emmeeme yange yonna baganda bange temutyanga mu kiseera kyonna togambanga nti katonda akulese katonda abaawo ku mabbali awo katonda aba alindiridde essaala yo aba alindiridde okufuka omutima gwo mu maaso ge jjukira omukyala gwe bayita kaana ye example
ekyasingidde okubeera ennungi mu mutima gwange. Omwami we yamugamba nti sikusingira abaana b'onoonya b'okaabira. Weewaawo n'omugabo bwe yaleetanga okuva mu kusinza, yaleetanga emigabo 2 n'agiwa omukyala we Kaana. Naye Kaana tekyamumalira, yayingira yeekaalu n'afuka omutima gwe mu maaso ga Katonda, n'akaaba amazzi g'amayitirivu obungi, n'omutima ogumenyese. Weewaawo n'awa obweya mu maaso ga Katonda, n'amugamba nti omwana yenna gw'onompa, omwana ow'obulenzi nja muleeta akusaavinge Mukama Katonda, naye kkiriza ekikoligo kino kye nnina eky'obugumba kinveeko. Baganda bange, essaawa eno ey'omwenda, nze simanyi kikuli ku mutima, naye kyekiseera fuka omutima gwo mu maaso ga Katonda. Katonda akulindiridde okwanukula. Weewaawo ekigambo eky'olunaku olwaleero kivudde mu Romans, wadde tubadde tetunnakituukako. Abaruumi chapter 8 verse 35-39. Luno lunyiriri lwange buli kadde, buli kaseera olutambulira ku mutima gwange. Weewaawo muganda wange, mwannyinaze, naawe osobola oddufuula olunyiriri lwo oba ennyiriri zo zino 2, nti ani alitwawukanya n'okwagala kwa Kristo? Kulaba nnaku oba kulumwa, oba kuyigganyizibwa, oba njala, oba kuba bwereere, oba kabi, oba kitala. Newankubadde obugulumivu, newankubadde okugenda wansi, newankubadde ekitonde kyonna ekirala, tebiyinzenga kutwawukanya na kwagala kwa Katonda okuli mu Kristo Yesu Mukama waffe. Kale nno baganda bange, n'olw'ekigambo eky'olunaku olwaleero, Mukama abawa omukisa nga tetuyingira mu kusabira awamu. Wonna w'oli oba okyebisse bulanketi kasuka eri, yimuka, vunnama mu maaso ga Katonda, fukamira, mwebaza ebirungi bye byonna, weenenye, kubanga tutambulira mu butali butuukirivu. Era saba byonna, fuka omutima gwo mu maaso ga Katonda, ne Katonda waali okukwanukula. Mukama akuwa omukisa.